kodi owenda. Kale nyabo. Oli otya akoduka. Ndi bulungi nyabo. Osibye otya eyo. Gendise. Nje baliko. Kale sewo. Bali batya abega. Balungi. Bulungi. Kozi mmwe. Naffe tuli bulungi. Omanyi. Mwala wange Justine. Justine. Justine Nakawoyo. Aha. Yangambye mbwa mwode simu. Ate abadde mbu simu akiwala wama. Nemuga atasoka gitwasoka zitereke. Soko mbuuliremu. Byagenda bitya. Anti nze nisengaawo. Gwe sengaawe. Njoga n'omuntu omutuufu. Justine mpoza alina emyaka emeka? Yaweza 18 omwaka guli ogwagwa. Ate kaŋŋambye kalina emyaka 15 naye nange we nakalabye ne ŋŋamba kale kayiweza emyaka 18. Amanyi emyaka gyako. Tekamanyi. Kati senga obadde oteesa otya? Anti ne ŋŋamba kampiteyo. Omwana wange omwagala kiri kitya? Omanyi feva senga abanguje ensonga. Feva senga ab'ensonga. Nkituufu? Faamu omulamu. Naate mpulira ompadde ate okulowooza. Lowooza. Feva senga bwe tutyo. Njijukidde lumu Justin yaŋŋamba nti waliwo senga gwe musenga wange ne mubuuza senga abeera wa n'asirika yeggwe kankati senga koze ate ng'ojjidde ddala wendi Justin si mwala mubi. Omwagadde. Mwala mulungi. Mwala wa mpisa. N'otuwa ebintu. Ate kisooka omuyigiriza okubuuza oba maama yamuyigiriza okubuuza. Nze kennyini. Tali kuyitako Justin nga takubuuzizza. Ne watuuka obutuufu anaafukamira n'akubuuza. Nayaga Justin n'omutima gwange. Mpisa. Mwana wa mpisa. Wabula nga koze. Bona abozzeeyo. Era omunyonyola ngambye Justin mukazi wa mpisa era mwagala nnyo. Agala nnyo. Onoomuwasa. Katonda nga wali ow'amaanyi n'ekisa kyo kiri ekingi. Naye akati okumalawo ebyo byonna kuba Justin ye alinga atabitegeera kati ngenda mutandikako mutendeke kino bakikola bwe bati bakikola bwe bati kubanga badde mwana wattu nga tutabimanyi. Naye munaye nange senga sijja kumala gafuutuka nga sirina kantu wano. Oli wamu wetuyita waliwo ebigezo ebyokukola ebikemo nga bingi ebisinga bigezo mwana obiyite obeera omuwanguzi olugendo lw'obulamu lulimu ebigezo. Tusooke tukole tugende. Ne tunaabeera mu nnimiro paka. Onoogenda wa taata? Yes. Mugunawo kyali nawe nembeera gye tulimu ogiraba. Mugigumire mukama abaana bonna bogenda eri waba Kiggundu. Bakigundu bonna bali bulungi waabwe. Tata Kiggundu agula ebintu ewaka. Netwe buli kaseera n'okusoma tetukyasoma. Tukeera mu nnimiro tewali kyamu. Mulekerawo okwogera tudde katumye ku kyayi. Muleke baana bange munjogeza nnyo. Genda mutendeka biki kati? Gwe wamwadde simu yagambye ati yagenda agiba wa maama kati awo nebe byenna omugjamu. Naye era ng'omwana w'empisa. Okay, lwakuba nti ffe tuba tulaba tekiba kirungi naye ng'omwana w'empisa aba alina kukola bw'atyo. Naye nga bw'oganda essenga nti ogenda bimugjamu ate engeri gy'oyingidde mu nsonga. Tugenda mutendeka muggyemu byonna byonna obususu obwekyana ekito byonna mbimuggyemu. Etegeeza ssenga nkwatagane naawe. Nga nze ssenga w'abaana. Bino mbikooye. Buli kaseera tubeera mu nnimiro tetubeeko bulungi. Kino oyagala tukole tuwe tutalime tunaalya. Naye naawe oyogera n'ebino ebyawano kati mwagala kugenda wa abaana bange. Nema tunaabadde mu mbeera eno embi. Tugende ka tugende. Sookola ekisooka tetukyasoma. Njaba nnyonnyolera taata takola
Ajja kukola. Anakola ddi? Ajja kukola. Nze bya wano bintamira ngenda kwesalira amagezi okulaba nga nva toyina Yesu mutima. Mukwemulugunyiza maama. Kati yo mumwe munyugunyiza akola. Naye jasi nawe era byoyogera nawe wekaza bwekaza gwembera ya wano tekutana. Kola sawa ko wano. Nze mbera ya wano entamira ngenda kwesalira amagezi nveewo. Ojja genda naye tojja genda. Maama ne kawoye era mutuufu. Omuntu ffe twambala ebizina. Kati omwana omuwala olage woli oba agenda muleka agere musajja. Nange nja mugoberera. Koze eki? Akyasoma. Akyasoma naye. Ali mwesiki. Ali mwesitu. Awo. Naye ati school fees kyalabika. Akati nze singa nzisenga. Singa ofuna akantu konjiyayoko. Nsobola bitematema nebyangu nembikutula. Omwana we namutwala nti ogambye akyasoma. We namutwala tebate kibezibu omwanya omuntu asoma. Kali kenkugambye nti singa ofuna kompaayo nzisenga omwana. Ogenda kizanya. Sinja kukizanyawo. Ne oba omwagala kubeera naye wano abere nga akutundirako wano. Siwali buzibu kasita ofuna konjira. Kubanga we yali badajja n'abeeranga wano mu dduuka. Nze ne ngenda ate nkola ebirala. Kubanga nalabye alina customer care olwa kasimayiro kali. Kankati senga saagala kulwisa bintu. Nga bw'ogambye nti bwembayuka enkuwa ngenda kubayuka enkuwa. Anti gwe guno omulimu. Gwe guno omulimu ogutwase. Era oliraba. Era gulaba mulimu. Justin mwagenda otunda. Ate tufune zinatulabirira. Ogulaba yimuka senga olabeko. Gwego. Kankati Justin agenda kujja. Mukiza ngeri y'okubalansinga ebintu wano. Nti kino ekitabo wano tuwandiika bwe tubanja buli kimu kyonna agenda kuba mukazi. Ate nakalabye kayiga mangu. Kayina obwongo. Ate senga neyanziza. Omuntu natubeera mu nnimiro. Ffe twambala ebibi. Ne tugenda ku kyaki twambalirako bulungi. Mugobe mwanange nange mulaba maama wamwe bwendi. Ekiseera kijja kutuuka tubeere bulungi. Tunaguma paka ddenga ne taata takyakola. Agenda kukola. Taata nze ne taata saagala mumwogereko wano n'okukola takyakola. Kale senga. Kale kanzigula wano kanfune kanto wano. Kanfuna n'akasente omanyi gwe guno omulimu guno. Kanfuna n'akasente wano. Kale sebo. Senga. Kanka kano. Kakubeeremuuko. Senga. Ndagira wa mtabani. Yako ka transport. Koze kino. Samu bwangu nnyo. Ajja kwayingide oda. Senga alemererwa. Oyo ala gwe nekuteko. Banange webali. Nekwatako. Amina. Kale senga tuka bulungi. Kale ntabani. Naye mundabire. Nyana mukulabira. Mugabe mutumidde. Olugendo olungi senga. Kale mtabani. Kale. Ana kufumbirwa. Oba nfumbirwa kati sikyasoma. Kakati bona ofumbirwa nzali mbufumbo ndabika bulungi. Ate kati nze ngenda kufuna bubuo. Nze nno byonna mu byogere. Nyenze wanene wakangenda. Kambaleke mu nnimiro. Era mujja kuno. Nga temukyandaba. Jangu mujje tugende. Kambaleke mu nnimiro. Ai Katonda. Onya